Amasannyalaze kye kimu ku bintu eby'omugaso mu bulamu bw'Omunnayuganda era nga bangi babutambulizaako obulamu bwabwe mu ngeri emu oba endala omuli n'okufuna ku nsimbi. Wano amyuka kaminsona mu kitongole ky'amasannyalaze n'obugagga obw'omu ttaka wasinzidde n'ategeeza nga bwe bagenda okutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga babunyisa enjiri ku ngeri ki gye basobola okukekkerezaamu amasannyalaze awamu n'okuzimba enkolagana yaabwe n'omuntu wa bulijjo. Minisitule eno b'ekitongole kino kyagala okwekwataganya n'abantu aba bulijjo kibayigirize engeri ekikolamu emirimu gyakyo kyegguli eri abantu aba bulijjo n'abantu aba bulijjo bakirabeera bakitegeere bategenda nekyekikola kimale kinyonnyola abantu engeri ki gye basobola okukozesa amasannyalaze mu ngeri ennungi era abantu bongere bamanye biki balina okukozesa ebikekkereza amasannyalaze. Minisita Rokoleas ayongeddeko nti ng'oggyeko okukozesa amasannyalaze mu bintu bya bulijjo nga okugakozesa waka gatundwa n'ebweru w'eggwanga ekyongera ejjamba ku byenfuna by'eggwanga. Most economical side on the part of Uganda, looking not only finances, looking at even the potentiality, the security aspects, we have to take all these things into consideration. Sabbiiti etuumiddwa ey'amasannyalaze yakubaako n'omwoleso omugenda okwolesebwa ebintu eby'enjawulo. Basirika Sarah, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.